mu bintu by'oba omanya omuntu ali eyo be bakugamba nti mu bintu gavumenti byeyina si ttaka si bizimbe si gavumenti eyina ssente waliwo ekintu mu gavumenti eno gavumenti eno erowooza nti abagivuma be bategeera bw'oba tovuma gavumenti gavumenti erowooza totegeera era tolina kizibu waliwo gwe baawaako emmotoka ne bamuwa n'essente sente ze bamuwa n'agenda n'asasulako ennyumba in a very posh place kati saawa eno ennyumba yamulemye osasula bantu tebakyagenda mu bivulu bye kalate yazeeyo agamba ennyumba emulemye osasula yasasula ennyumba ya lakizale bw'oba olina amaanyi agasobola okugyako kenzi gwali eyo nga kenzi osobola omugyako appointment gye bamuwadde gye mugyeeko bw'oba togiyina keep quiet tokyalina ky'osobola kukyusa politics waffe wa kisiru ffe tukyali ku politics w'enduulu Bobi Wine yammanyi waliwo ebintu ebimu bino bye tuleekaana simanya biki biki Bobi Wine bw'atuuka nakati waali waliwo ebintu ebimu yes nga ajja bbira baabiwulire bamuvumye naye kati agambe devo gye ndiko n'oyo ebintu bye tugoba birala ntunuulidde kukwata mu ggwanga enifu and an idiot is shouting on the YouTube channel. Bamuvabula yabajja wano olinaga akasuku njagala tuulamu butuuzi naawe to feel that experience ekyupa ezo zipopinge nga nkulabako ekikumi kya dola kyaki kyakutuulamu nange tekiri ku bye mugenda kulya yesebo kolaki kutuulamu nange ate olwo si luseko ogwo mulimu Yesi mukasi akanu kankwanjulye mamiga gyesi abakulembera mu education ga gyesi zonna mu Uganda balina tabulesi z'abaana zonna mu bikanga samusyanga apo oligimo ate nga balina n'esiina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bagisi z'abaana botozi kontaina ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri oligino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall eduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703 699 904 gambye ekikwasagana education gadgets zonna olina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga okay kale mwebale nnyo mwebalire ddala wetuli point live and clear kubanga kati tuli wano ne anko kukumwakoze studio enungi studio girabye kati kino watu wa demo level si kuwa level omulimbo kati eno gye gulaga okitegeera because kati bw'otunuulira ku internet all the people who are doing you know bintu bebiti there bali awo so omulimu gulina otambula ne gukyuka kati tutandise okuva wali kukwatira anywhere kati tukyuka olwo omanyi oluusi interview zino oziraba charisma ya oba attitude character omuntu ona ku interview nga gy'alina accountinga towards how you are going to open up oba kitege yeso kakyola nti abantu abamu bakola interview n'akola n'omuntu interview neegaana ate nga bagendewo omuntu omulala bagamba beetegeera bakola oba okitegeera kati ne environment nayo neetuuka ng'ekola ki mataringa so but studio eyo is where we are now moving but it's nice yeah and our singer they are moving that direction so it's only prudent nti naffe tutambula ate n'abantu abalala be tuli mune mugwe gumu saagala okitunuulire nga nti ffe twagala kweraga tetweraga twagala okole okoppe ffenna ffenna singa tutuuka nga tuli ffenna ffenna tukola tuyina studio based kigenda kwanguwa because this is a revolution okitegeera kati tetukyadda mabega oba okitegeera nadde nnyinnyonnyolamu Namukasa nga mugamba nti nze nina ebintu byendaba ne neewuunya kati nga boolaba abayimbi ezo ssente ze basaba ne babuloga simaa abatiktoka abayoutuber baagala kgenda mu miitinga genosalo oba president Museveni kubawaayo ssente
naye ngaate sente si ze twetaaga kuba kati olaba Alan olunaku olwaleero BBS nebeekugamba nti genda gradire okitegedde BBS eyinza okuba teyakulinyisaako ku nnyonyi oba tegikulinyisangako ng'abantu baali batuuka baka bakatambula bakatikkiro nga weeraba oli mulayini wala nnyo naye kati osobola okuba wakagenda London emirundi ebiri ogenze Dubai ogenze South Africa n'ekyo ekikututte oba okitegeera so kati tuyina just kulaba nadde ngaana mukasa nti tuyina kulaba twongera tukyotereeza mu kwongera okutereeza mwemuli ebyo nti gavumenti singa eteekawo centers nefuna warehouse mu buli region negenda nga egipartitioninga zino editing suite ziri library research kati zino ze studios negenda nga ezipartitioninga emmeeza ne mike singa nnya mwana ng'asobola otuula awo n'akola ebintu bye unemployment gavumenti gyegenda okugyawo kuba kati tunuulira kuki si yona abeera ku ddigi kati kuki olowooza akola ssente mmeka omwezi abaana online bewadde ebirimu naye kuki yali akolera TV ki BBS kati BBS bemuyita naye eri ku BBS akyaliyo bino bye tugamba social capital connection biki kabeera ono musajjawo divorce bituli kati naawe wenyininyini ku BBS oliyo bya connection sma social capital ebyo bityo naye nga bye bakugamba leero nti tambula omugongo gw'obalaga nabo bagwewuunya kubanga kati kuki ayinza okuba akufuna 10,000,000 bbiri omwezi ze miliyoni musanvu actually oba guno omwezi nga gutandika William Ruto yafulumya ekiwandiiko ku Facebook page wakiraba ng'agamba nti all mental platforms in Kenya abavubuka bonna aba content creator mugenda nkusasula from today yes nga bamaze okwogera ne gundi kati byebyo ebintu byetwetaaga wano nti Facebook omwana ali ku Facebook ali ku Instagram kubanga government teyina mirimu tegenda mala abavubuka bonna tegiina naye ba content creator abaliwo tebamalaawo no platform eziriwo omuntu kwasobola okukolera nyingi nnyo kati nze olunaku olwaleero miitinze abantu ab'amaanyi wano wetutudde wano ku code base eggulo twadde tulina training wano ez'abaana mirimu gye tugenda okutandika okukola faziteeta musajja w'amaanyi akoledde zi Airtel zaani zi MTN zi Uganda bat zaani yabadde nga andaba baati nga takikkiriza naye nga byanyumya tanyumya nti yandabye ku TV oba radio ng'agamba YouTube nyumira kano akantu nyumira kali akantu oba okitegeera kati empowerment gye twetaaga era nze nkiddiramu abantu bonna abali eyo empowerment abantu gye beetaaga si ya ssente kuba miliyoni bibiri kati nkubuulira olunaku lwaleero Alan miliyoni bibiri omuntu yenna azikwatako Alan bw'okwata ku miliyoni bibiri toyagala kugula makindye naye emakindye ennyumba y'emiliyoni ebibiri tekabeera nga kayumba kisenge ddiiro obeera okoze eki kuba teri akwatako ezo ssente za bwereere n'ayagala okugenda eggayaza nga abadde mu kibuga anti olwo pulaani zitandika olaba singa ogula emakindye awo olaba awawakka waliwo akayumba kamiliyoni bibiri kamiliyoni 15 ogenda oyitawo emyaka etaano nga togyamu ne famire yo naye nga gonza nagula makindye so empowerment nze nakyogerera nkiddamu kati social media tugifunyeemu nze ngifunyeemu so mbeera nsaba busabi nti singa tusobola okuteekawo platforms naye kasuku njagala oyongere okwelaitinga nnyo naddala osanga omanyibugana amaloboozi oluusi bwogagata gawulirika gavumenti sisobola gitwalira ki otandika okugamba nti abaana baffe aba TikTok basasulwe abaana baffe aba Facebook basasulwe aba Instagram basasulwe aba Snapchat basasulwe kuba kati nadde ndaba mukazi wa Cristiano Ronaldo ng'agamba buli posti ye emu bamusasula $8,000 ejaddola buli posti Cristiano yatandika channel ye last week I think it was on Friday
Nakola record. Nakola record. Ngenzo kebe dakole ilonga ina 48 million subs. With less than a week. Kati sente zokaze ya fujao. Oro yata nisokwete kekela exit. Oboshitegeira. Kati government ya fewano. Echisoka. Abantu abali mu police. Nalie jinja nembuza. Omuvubuka yani. Wali jinja wa. Jinja purple skills gundi. Bakola creative conference. Ya Douglas. Ya Douglas. Ningenda yo. That was last week on Thursday. Ngambabuza omuvubuka yani. Omuvubuka asobola kolachi. Omuvubuka omukoledde ki. Omuvubuka ayagalachi. Obotegera. You see they are the what were research. Abantu ze basoro commissioning in private. Cut for example. General salary guru. Singa balekera olowooza nti bana ababakuba ababavuma be bategeera. By the way, waliwo ekintu mu gavumenti eno. Gavumenti eno erowooza nti abagivuma be bategeera. Bw'oba tovuma gavumenti erowooza totegeera era tolina kizibu. Era kati gwe Alan oyinza obutagendako wa genosala obulamu bwo bwonna. Oba okitegeera. Naye ng'ate Alan gwe oli typical muvubuka. Gavumenti erina okuvaamu endowooza nti abavubuka banaku. Okitegedde? Abaavu n'abanaku bintu bibiri byaki? Gavumenti yavaayo neegamba nti eteeka amaanyi mu ghetto. Okitegeera? It is okay era sikiinaako buzibu. But what percentage of the population comes from the ghetto? It's not even 1%. Yes, it is not 1%. Jebari, abana bali mu ghetto jebari. Abana bali mu ghetto jebari. Na yenku gambi, they don't make 1%. They don't. Bwigeno kole research. Olabe ghetto ziri meka. Waliyo okuba nti ndi mu ghetto, waliwo n'okuba nti ndi mwavu. Kati ebintu ebimu to be defining as a culture, as a way of life. Buli avaayo. Okitegedde. Aha. Some of these things abazungu babiyogera nti babitegeera. Nti it's a culture, it is a way of life. Then waliyo kye bayita poverty. Ebintu bibiri bya njawulo. Nti olunaku olwaleero ekisumbuwa gavumenti singa eddayo neetunula abantu abatasomye vis-a-vis abasomye bali ku ratio ki. Then the other question is abantu bangi tebasomye. Yes, but they have jobs they are doing ze tuyita those small jobs ze tuyite low class jobs. Ontegera bulungi nti kati osobola okusanga omwami ono yeah? Sijaga manti chenyogera checho, but osoro musanga nga yakoma mu senior 3. Na ingira garaji. Ba ingira garaji na ata aniko yigira kumulimu. Na abira honga alimu garaji. Abagago baba agarubate bagara bagenda mu garaji. Otegede? Kati atabo oyo. Te yakola senior 4 taina senior 6. Na ya ino mulimu gomutwe. Kati atene tubeira one alani agenze. Na soma na amara senior 6, ngava from an average good family. In Uganda today, an average good family. Bebo bola babana abaina ebuddo, abaina abaana eseeta. Average? Hey. Those average Ugandans. Tuina super rich. Tuina rich. Tuina average. Tuina low. Tuina poor. Ababantu no betegereze. Abantu abagenda singo bonya abonya government yenu beba average Ugandans. Kuba abantu abasinga owe tuli. Ezo ze research government ze ino kola. Nti ala ni olunaku olwaleero nina muganda wange yamaze ku mubzi. Yasomye bya procurement babyachi. He's an average Ugandan ngaffe.
inti tetwasa muzee wafete yasabiriza ku fees nga amuwerera yakeranga naagenda kumacha naagenda kunasa nakola natunda stationery we nayawulako ezidda mu business nezijje waka nazimbako ennyumba naagulako akamotoka naawererako abaana be. Kati challenge yokka ebeerawo nti bw'omala okusoma toyina mulimu. Ogenda kukola ki? System tekwabuzobinga. Maama wo gyakola tasobola kukuteekayo oba baaba asobodde gyakuteeka. Ekitali ekyo osigala otudde ku luggya be ba bannayuganda abasinga obungi abali ku social media abakubendere. Si puwa, si lo, kuba bano bo bagenda okuva eno nga balimu eyo mbeera. Era ne bw'onoogenda e Kenya n'otunuulira awo bwe bayita ba Gen Z abaali b'ekyanga, yeeyo kiraasi. Nti basomye, muzadde wa mulabye atoba, honestly, the key word is honestly. Maama we akeera mu katale, akeera kumakya n'ava ewaka, n'agenda mu katale, n'asuubula, n'ateeka ku mudaala oba okitegeera n'atunda olunaku ne luggwako n'akomawo ewaka n'olaba nti honestly abadde ku muli ng'acapa n'asobola bakola ki? Beba abantu abasinga okulumwa. Otegedde kyenkunyonyo? Bw'otyo. Average Ugandan. Yasinga obungi. Kubanga nali nsomera ku Bishop's Priano. Yes. Kyangire. Yeruzira. Yes. Bay. Yes. Naye nga maama wange atunda onyanya mu katale ekitintale. Yes. Naye nga abantu babu ku ssomero nga osoma n'abaana nga bakubuuza. Where does your mom work? N'omugamba kitintale. Katale. N'agamba it can't be. Okitegedde? Your mom works in the market. Yes. And we are here in the same level. Kati nga ate abaana abaali basinga okuba mu eryo essomero nga abaana basinga abamu baali bali bawererwa Father John. Kati nga ate abaana abamu nga taata maybe oba yakayingira government yakolera awo senate notono naye nga si nyingi. Yes. Naye nga ate era otunuulira population eyaffe erimu nga nayo nyingi muko. Ate omuntu omu yandirowoozezza nti abaana baba n'abakyala abatobe ennyo bali mu busomero bubi nnyo ate munange bali mu masomero. Ja ne bagamba nti abaana baba minisita. Abana ba PS. But how many ministers do we have? How many PSs do we have vis-a-vis the population? Most of those people nzenariye kabojia. Ngeera abana betulina baba singa. Era bali inga fe. Mama wai ne motoka, tata wai ne motoka akuchima. Nga bali inga fe. Nga mama we is working honestly. Nti akera kumacha. Mama nga yali akola ku nkuruma nga akola mu stationery nga agende Dubai n'amusuubula n'amuleeta n'atunda oba okitegeera n'afisaako kyafisaako n'anteeka ekabojja baatadde ekitante n'abateekayo baatadde wa n'abateekayo. Those are the most people era be bantu abasinga olumwa kubanga omuzadde atuuyana. Yes. Okufuna akasente. Yes. Nawerera omwana. Yes. Kati omwana bw'amala ano ku university. Yes. Nga walayi talina kiddako. Nga talina kiddako. Gwegenda otunuulire abo betuyita bakadaama. Obalabe. Bano abanatunda ploti kisumanga ni mukyalo saasoma biki. They contribute 30%. 70% of those people bonna bonna abali ku kyeyo boogera n'obatunuulira. They have sat senior 6. They have degrees bazeba kidde 70% of them. Yes, 70%. They have those documents. Kubanga nze ndiyo kogera ko nabo nayo gendo kogera nnyo omwana no mubuza nti miriki be olina nga okola zino TikTok zinyuma oli ku level ki omwana agenda okugamba level jali ke education no gamba no, why did you go na gamba Alan nagenda nga kino ne kino nga kiganye okitegeera weri nze nina abantu bangi bali eyo bulaaya. I've spoken to them zino show ze nkola olinajja nannyonnyolamu biki biki ng'akugamba nti nze kasuku mu Uganda benfuna omulimu nga kugenda kunsasula million years 3 bulaaya muta kuba oli akumenyeramenyeramu n'agamba nti for example USA
obezo zi landa ni bichi. Nga tona teka kobi zubye baita mubu sosoze, sima tori wa monse, no. No kumena until you feel homesick and you know, that whole business. And their way of life. Work at home. Yeah? Uri aja na kunyonyola na kugamba. Ujia nukula dola kangambe nkumi tano. Mchitegira. Nori yoko sasura wosu ya dola nkumi bili mwebi. No sasura train over bus. No sasura gas. No sasura internet. No sasura najayo TV. Najayo woofer. Mchitegira. Ogeno kumariri zango fisi zoro kumi. Kari. Aba orunga tokola nyo. I'm just saying, for example. Of course, these are kadivano bana yuganda fa abagenda yonga bagenze kweya. Walo abagenda nga bagenda ku mirimu giri serious. Obaba atuka yo nasoma. Nibatandika natandika nga afunira dala sentezi. Obo kitegira. Nebe nkunyonyola bali nti akugamba agenda balabala munti ali mu 15. Nayenga Monday to Saturday akola emili mweji. Ku 12 bavano nange na ku 7 nagwa wali na humula mu 1 hour. Ate nali nyaku benya kumi kunya karatao na alio kaga kanzireka karatao wali yaba gena tena agatako okuva kumukaga paka kukumi na bili obaku emu ye neyeba kamu 2 hours oba 1 hour oba neyeba kila kubasi nga manye na kuye katiolia jana kunye nyoranti nga nine wafe nina wensa wolo gena nendi akamera akobelele fetu posting emere ebyo biberea byetu popinga mtu naga akasuku nyamba bamuvabula yabajja wano olina ga akasuku njagala tula mu butuzi nawe to feel that experience echupe ezo zi popinga nga nkulabako tugere tule ku yaya ezo zi table 9 tulye yo local food kujoga bujozi nemba charginga Echenyanya chilike viboga boga. Ne babileta. No mganti kati ejo tchina buzibugo kasoto nyabo otinkubira ne ubera muna asatu. Bina mune chikumi cha dola. Tuture nenga gogula. Chikumi cha dola chachi. Cha kutula munange. Techiri ku byamugenda kulya. Ha. Yes sebo. Kolachi. Kutula munange. Bero ruseke ruokuba. Ah, se atoro siruseko ogo mulimu. Ogo mulimu. Because Alan, yes, on Archie to Bonabo no cola mania. Hey, Nina Cusa Sula, Mama Sau, Sauen or Sina Saint, and Jamie to Alatan. Yazikuan Nina Manja TV. Nina Zikuan, Nina be Manja, but now Musa Susi. Just suppose you could take a quatam. KFM, what another sayo. So, can you take the Chenko Gamba? In tea, government, bebe a booza, Abafuka bevani. Mbuka tumuyambye tuti. Baliwa. Abafubuka baagalachi. Kasoku tuogira mazima. Government teina milimu. Jigenda malaba fubuka. Netu ino opportunity internet yine ze. Kasoku abantu abawemula. Abana abawemula. Tebawe raya de 2% ku internet. Uchumanyi. Ate abo nabo noba laba. Government ya kuwa inzo kuwa yoyeta ya gala. Some of these things biyangu nyo. Olaba katika nguwe yeko alani. Walowe bintu ya imoro sabantu ya bagamba. Kadingena kuwe kizampo. Azawi ya vudeo na ayogela kufenoni. Wachite gira. Kadine tubeira mukatu. Fenoni. Tetu gamba nga konti temuogela. Owa empayo kumazigo kunywa. Nange ndetera. Fenoni tetu gamba nga konti. I mean swangs. Tetu gamba nga konti. Ae chichamu vechija temusirikete mchogela kaa. Ila hii batu tuwale Zanzibar, batu gamba, mkole show, bituwa mara show, nababawo business house, bali batesa, tuwagala kola beti neti, okay, no problem, echo nechiko mao. But because, waliwo good will eri, kati unako urwari lo tuwebuza, Swangzi, omuyimbi wa Swangzi, atuunka ne Fenoni, tukoze tutia. Tuina kugera mazima. Tuwagala kugera. Ne waliwo good will eri. Toina cho sobola kuogera. Ate tucha ina cho tusobola kuogera. Kasuku. Okitegeera. Era mba tubadde mind bachogerako. Ekintu azabe kyakoze kichamu. Kichamu. Nejukira kiri tuwe. Bagamba nti kibaddewo emirundi ena kwetaano.
Chetuino mubu zanti wayogera konabo. Nova nyonyola. Otegeda chengamba. But then also, nange suwagira muntu. Because you see, eyebera business. Okujja konga azawi asobola okuvayo n'atunnyonnyola nti nayogera n'abaffenoni emirundi egisukka egyo gyonna gyonna ena kw'etaano gy'agamba nga buli lugira mbagamba tebakyusaamu otegeera so ekyo nange ekyokwogera saakiwagidde especially nga waliwo okusikomo juweroni mustu naye girekawo wabadde agitadde esobole okwapulodinga nga asobola olaba nti at a time nga waliwo mu quotes alleged bad blood between Swangs ne Fenoni azawi tasobola kubeera owa Fenoni singa yabadde muyimbi mulala katika ngame nga karoka sita naka sound info bandigambye nti it comes from an honest point but kati challenge eriwo kwa azawi eriemu nti muyimbi wa Swangs ate bagamba nti Swangs ina issues ne Fenoni otegera chengamba. Kati ate what makes it worse nti ku sound yomu ate era ija shitaka kweyayimbira ate yena ata complaininga oba otegedde chengamba. Naye chemba denzira yo wali okulaga nti mu bulamu oba oyagala oba toyagala okujjako ng'oli musiru okitegedde okujjako ng'oli musiru waliwo ebintu ebimu ng'omuntu baba akoledde ekintu ogamba ekyo kankireke. Okitegedde? Kankirekere omuntu omulala akyogere. Because that is now the way of life. Of course someone there will say, Kasuku, ngo mwino kolera abantu. Yes, tuino kolera abantu. Ne problem we want abantu abo balaba. Boba genda na agenda. Encha betukera ku machanga fede tukyaliko aba abantu tebagenda beerawo. Naye ate omugagga wa jjabbaawo. Kale ayinza okukwata kyakuwa miliyoni kumi naye ajja kuba kuwaayo emu. Kati olina okukyuzinga mu life gye tulimu. Oba otegeera. Kati kyenkunyonya kiri be kiti nti governments worldwide kabeere kati n'oyo Ruto. Waliwo w'otuuka. Kati olabye obwa boosi kye bukola. Kwata. Okitegedde? So yongera okole nnyo. Ngompa mazzi. Owaiteli soda eyo. Oyina soda. Soda teyasigala woluli. Ah, ate wali kasi. Oyina yo bia. Muweyo bia. Sinywa bia. Waliyo ki? Bakuwe waini. Sagala waini. Bampe ku nkalu. Ah. Bampe ku nkalu. Anti enkalu ate bano sibe bazikuwa. Kati bwe bwo buzibu. It's the biggest problem we have. Bano bonyonyole enkalu nabo tebaziina. Ate oyagala bakuweye enkalu. Kati banogenda baleetera okunyi omanyi alani muyige kati banogenda baleetera ato okunyiigira banyiigire bano banaku banna anti walo kye bagamba read the room kati omusajja oyo okumugamba nti mpaayo enkalu ayinza n'okuba tamanyi kyagenda kulya kyaggulo ndowooza okirabye kati ggwe ky'olina okukola ate olina kunninda nga tuli eri babiri obutayitira abasajja wano okunyiigira olulala oyinza okujja ku geeti ne bataggulawo ogenda kumpaayo Government yaffe, and this one I want to say it. Siri, sagara kwetu alanti ndi political over all that. Kati nze njogera because nze njogera mfunyemu. Vako experience, mfunyemu. I know that there are people who are earning $1,000, $2,000, $3,000, $4,000, $5,000from the internet. Oshitegede. In Kenya, wetuwale Zanzibar twasanga omu kuba influencer babweyo. Nga tubuza kugundi yenu. Nga sente gigi za influencing ina. Is the gigi emu beti. Nti agenda kuwayo posting emu emu. Emu, oba posti satu satu buli wiki. Every idea le wano zebagaba. Posti satu buli wiki. For a full month, according to the equivalent of 10 million Ugandan shillings. 10 million. Ninako wano
bino njagala binyonyola bantu. Ninako gigi gye nafuna yava bweru wa gwanga. Okitegeera? Se Telecom weri wano naye kuluno byava ku group. Eri era they approached me individually. Nekwa sente. Nibampa sente. Zali nyingi. Mpiti wano mu Uganda agency yabwe yenyini. Yeah? Yali eyagala empe million ezi for that gig. Nenzigana. Bebanku biro okuva eri ku headquarter ne proposal gye baali bayina. Ezo sente agency yali empa baali bazikubisaamu emirundi 10 per month. Ne mbakolera emyezi egi. Nga buli mwezi gwezo kukua. Time was 10 what these people wanted to give me. Buli mwezi? Buli mwezi. Oteke de nyora. Kati nkubuli ranti. Ogo, o eje mwezi esatu. Nebe nani saze onti sikola YouTube. Ere eje mwezi nakola nga YouTube. Kukanti bana nkumila kabantu bange. Bagala kundaba. But I was making money that I was not even making on YouTube. That is how tough things are. So what I'm saying with the government, nti etekerewo ba creatives embera. Oshitegeera. Kati yekoze se regulator to keep us in check. UCC? Yes. UCC ne ministry ya ICT ne ministry ya gender baina okubaako we bakwataganira wamu ne basalawo bayambe ba creatives ontegeera bulungi kati basalawo yamba ba creatives ne basalawo ne bakkiriza UCC eje e implementing e regulating kati waliwo ebintu ebimu ebyetaaga common sense alani omusajja nga akukoledde mugundi yonna buli wamu akukoledde structures akuteereddewo aidinzi omulimu gwo gusobola okukola nga gwanguwa wallahi ne bw'oba opinga nnyo. Yesi mugasi akanu kankwanjulya emamiga gyesi abakulembera mu education gagyesi zonna mu Uganda balina tabulesi z'abaana zonna mu bikanga syamusyanga apo oligimo ate nga balina nesiina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bagisi z'abaana botozi kontaina ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri oligino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall eduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703 99 94 gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. Wakalaba government nge wa ba YouTube bameka obulango tebana tukandoza tubala batumanyi nga URA tujjako omusolo kati URA omusolo yagukutte yaguteredde ddala yayogedde na YouTube. Hey. Era effective September. Oyino teka yo tini namba yo ku sente zofuna yo neweereza omusolo mu URA. Effective September. URA tegenda kwegoba naawe. Kati gwe tekyalina kyekwagaza. Eri na YouTube. Message tewagiraba? Message yajja. Kati osobola tugamba nti URA esobola otwala omusolo. Naye tesobola kumanya nti kampeyi yaabo oki? Because you see, it's the problem with the people in our government. They don't think beyond here. Bakamente. Osegede. You see, if you see a channel, ntieno channel, walo wono msaja angi, oba ya mayanja, Uganda bio, Uganda wano, oba ya, walo YouTube channel, msaja aliyao mtinya ine dobozi dene. Babanga achaza aba kuba government. Yeah? Gwesoko omweyo obulango ba milioni 15. Kuba fenna ekituleekanye olunaku olwaleero. Kukyusa bulamu. Tewali kirala. Bonna ne bannabyabufuzi bakugamba nti embeera mbi.
enguudo mbi, economy nfu, bulichimu. Now, when giving out free money to people who are making noise does not hold water. Tukugamba nti chusa obulamu bwaffe. Betuwa tukugamba nti enguudo mbi. Yeah? Tukole enguudo. Betumala okukola enguudo tuempoweringe Kasuku afune yakamotoka. Kasuku baba alina abantu 15 nga benjiina kati. Bala bamulaba wali obulamu bwe bukyuka. A inspiring omuntu omulala okujja mu mulimu gwe gumu. Aze gavumenti emutaddeko ettaffaali lyetadde Kasuku. Within a year tugenda kubeera abantu 10,000 be bakoledde ekyo. Kala tejjukira bye bakikola, chain n'etambula. Nti nze olunaku olwaleero bwe nfuna obulango. Eh? Sente ze nfuna. Ate ne mpaako omukyala, ne mpaako sista wange, kati sista wange n'alabirirako abaana be, n'abaana be ne balabirira ne babaako bakyali baabwe, mukyala wange n'afuna zazzaako be waabwe. Chain n'etambula. Ogenda olaba nti omuntu azze n'agamba Kasuku nti tuyina obulango bwakira munisipalite. Tugenda kukola luguudo luno. Naye tutegeeza abantu, twasasula, mutandika okuvaawo mu nnaku 3 tugenda kujja. Ogwo omwezi n'omanya nti kira munisipalite yakusasulayo 3 million. Okitegedde? N'omanya nti kira munisipalite eya contract naawe ya mwaka mulamba. After full year, at 33 million, that is going to be 36 million. Now, if you have like 4 advertisers, depending on your strength, oba tegedde, kati olaba government bebeere kukoledde, vis-a-vis government okujja okuwa 2 million, gobeera tonnazituukako butuusi, abasajja bafunye ssente. Waawo ne bajjuza ebiseera ebyo babadde baleekaanira ennyo. Mawulira awo baali babalekanira kino kiri bafunye ebibiri. Nyo manyi sente ya gavumenti eringa babadde balekana babadde mawulira ebiseera ebyo nga babagamba mwalya temwalya kati baba wadde ebibiri baba wadde ebibiri I think 2 weeks ago okitegeera. I have no problem with that. Omukisa gobe guba guzze nofuna kuba kati naffe otulaba kati wano nanga obulamu mbutambuliza ku luseke. Nze mbeera awo ne ngwa ku bagagga. Kati aha nabadde njogera ne Shaka Mayanja eggulo nga tumaze oshootinga ne Jenkins ne mu example ya Kabaata. Nti Kabaata baba akaboksa akatunda $10,000 najja n'afuna obuboksi bwe nga 10. Mu kiro kimu si lwe $10,000 ontegedde bulungi kati $10,000 omanyi kyerukola gw'omanyi omuntu okubeera nti mu kiro kimu kuba batandika ssaawa ndowooza oba mukaaga paka ssaawa nga 10 and you make $1,000 in one night nabadde mulaba kati nga like yesterday yakanza aba viewers be nabagamba lero nkomye wano kangende waliwo omukyala bamuyita Sharon Oak namuwa akakadde ndowooza okirabye kati ekyo Kabaata bamagwa tutambuliza obulamu kati ekyo kyenkunnyonnyola nti gavumenti eyina okulaba Kabaata yeekuriyeetinga tukuriyeetinzeyo tutya bakabaata abalala. Kuba ffe kye njagala okubuulira Alan, I have no business with leadership in this country. I don't want to be an MP. I don't want to be an LC. I don't want to be the head of state. Siina kye njagala kubeera mu ggwanga lino. Nze nkugambye Kasuku oyina ettaffaali ddene ettaffaali lyange ngenda nditeekerako wano ba Larry King ba Beyonce ba Jim Carrey ettaffaali lye baateeka ku nsi yaabwe and the whole world
They were not senators. They were not governors. They were not presidents. They didn't even engage in those things. Oshitegede. Ensiza wezabateira wo embera. Nzekati che njagala. Njagala dagala mudwaliro. Njagala dwaliro nga liri equipped. Ntibengenda yonga nkabo mtwe gunuma. Bagena kumpisa mu byuma. Njagala bengenda mudwaliro. Nga kansa basobola mulaba nga akyali muto. Ne banzijanjaba ku bwerere. Ne memulinda nga nyingidde emyaka nsanvu. Bambalire nga bensigazayo. Njagala nfe nga nfa old age. Nti omusajja yayingira emyaka 88 omubiri ne gukoowa. Njagala enguudo nga nnungi. Okitegedde? Njagala a planned environment. Planned environment nti benteeka mu Google. Alan Cruz ngamba nkuweereza pini. Nenvuga paka ku geti ya Alan Cruz. Njagala amasomero nga gakola. Nse bye njagala. Omwana wange ave wano agende ku ssomero, ku ssomero asangeyo obuugi, asangeyo emmere, asome nga byasoma abitegeera. Aha, akomewa. Because fe mukukula bye twayina. Twali tuli akawunga n'ebijanjaalo ekabojja nga tunywa chai ku saawa bbiri zaali nga meka saawa emu nga tunywa chai. Warm bucket. Kunya ne tujja ne tunywa obuugi n'akagaati. Bubani, ne lienvu, oweji, nituvao, kumusambu, netujia mu kulanchi. Kumande, nemuri ya Tuesday, nemuri ya mchere, Wednesday, nemuri ya matoke, Thursday, nemuri ya lumonde, nga vigenda bishiftinga. Mgea, memuma lao, nemuzanya, kukumi nemu, kukumi, bemuvayo, ne baba wa snack. Kabo jaji na somera. Mwari yangu snack. Yes. Kasnack. Yes. Nga haba wayo kasnack. Then kukumi na biri ne muri yeche gulo. Kasnack wadu wakawa. Basolo kuwa erienfu, basolo kuwa watermelon ingevi. Yo baby tiyo. Bakuwayo obuntu untuawu. Obote kena che gama. Iti kati eyo life. Buri muntu jaya gala. Kati awo orio bafuge miaka jebi vidi. Nze tebinkwatako. Kubanze sina kiroto we nnairabira mu State House. N'okugamba obugambi nti ndi ADC. N'okugamba obugambi nti kasuku tukutaddebo Presidential Press Unit. Kubanga sente zinsasula zenjagala tebajja zimpa. Okitegedde? So. Government ekutereza system. Choka kyetwagala kati. Eno government betuba tuogera kuba artist ate artist sio no artist wa s artist wa e t e s mwemuli abazinyi mugamba yongeremo amazi mwemuli abazinyi mwemuli abakubi b'ebifaananyi mwemuli abayimbi mwemuli bano ba TikTok aba YouTuber empower these people. Gwe mulanga gwo kanze gwe njagala okubira government. Empower these people because government has resources at their display. Kitegeza gwe tonenya kenzo. Okola ki? Abantu gaba mu jaji nze. Kati echa kenzo okiraba. Abantu ba jaji nze nyo kenzo. Echa kenzo kati okiraba. Echa kenzo chiri simple. If you have the power to change the appointment, do it. Boba tojina keep quiet. Bobo ina amanyi agasolo kujjako Kenzo gwalye nga Kenzo solo mujjako appointment je bamuwadde je mujjeko boba tojina keep quiet tocha ina chosobola chusa. You see there is something you need to know. Politics wafe wachisiru fe tocha ali ku politics wenduru ensi yavaawo. Era kya kivola bantu inze nine ebigambo ebimu nga tebikyanzija mu budde kuba dynamics z'ensinzi manya. I'm going to give you an example. Mu America today ba Democrats be basembyeyo ku holdinga Democratic National Convention.
balobinga. Oprah bang nalabye bagamba Oprah yawadde Kamala Harris ne campaign ye $1,000,015. I don't know if it is true, nakirabye ko internet yoko. If it is not, then I stand to be corrected. $1,000,010 ameka. Definitely Kamala Harris baayitamu. Is the center I know kulaba bwaziddiza Oprah. Tagena zimu diza cash. Nyo jageno uri anti waliyo chidiru cha mining bachi muwadde. Ngogenda chibalamu cha miyake ina buli mwaka chimuwa bilioni. Oteke de chengama. Abantu bayino manya ekibuzo cha mfunira muwa. Bogena nosoma ne mu Kenya politics wa Kenya abatuli okumpi wano. Bakugamba nti Ruto baba na campaigninga aina abantu bayita mbaloza nti bagaggabe. Ne bamwochayo. Yes. President. Yes. Wana mu Uganda fwe tulowoleza nti okuvaayo n'owagira omuntu avuganya president. Okuvaayo fwe tulowoleza nti buli kimu kiina kugwanga be kiri. But in a real democracy, people protect their interests. Omugagga kati nga kasuku benkera ku machanga me billionaire. Nino okumanya nti who is going to protect my interests? Kati bemanya kuba oteka ku minzani. No manya nti yes, NRM ya amanyi. No po ejisinga amanyi. Ngokoza assessment yo. No manya nti kana akalulu. Betuge enamu free and fair. No po egenda kuba NRM. No manya woteka sentezo. Nafefe njini abali yenu. Owagira omanyi. Kasuko oyogera amazima. Nkubulira amazima. Kati fa society yaffe. Bwene ekipiikinga. Tugenda kwanguyirwa. Nabadde ne Shaka Mayanja na interviewing na Jirani nga I think kusalade ku channel yange. Nagamba abayimbi ogenda mu state house to disguise mbo government yebayamba. Balimba. NRM eveye government bano bayimbi baffe. Era yo sente ezo. NRM ebere nga yeziwa abayimbi baayo kyempagira. Omanya bulungi nti gw'oli waffe. Tukuwa chafe. Bwogamba nti ni musilamu. Omusilamu na kuteka musenteze na kuwa upliftinga. Tosobola ate genda kwebaza bakatuliki. Ne anti fobuzi wafutu. Fobuzi abana babali na. Nti bagamba barani ya copyright law. Na yate. Bawuli tate baba wade bilioni ya asatu. Anti checho. Ate. Kati newebu za anti bilioni ya asatu ze baba wade. Zachi. So ngate, government bevayo neganti, tuina ba imbi wafaba, chechiliche nagamba ko big guy, na munga big guy, na munga na mubururubu no, be very clear with these people. Either bakusasule buliroba korela, oba government nzendi wa NRM, katiba manyenti ono musajja wafe, oba buze, what is in it for me? Zona korwalero, nkubuli la mazima, NRM mubeja nga anti kasuku twagala otuwagire twagala otupike nina option yesoka mumpe sente z'obulango option yeyokubiri bwaba gante baina sente za bulango kwe ku signinga MOU oshitegede kweyanza MOU ngegamba anti kasuku obuwagizi bwogendo tuwa but we tam, this is your stake. No runa no gamba NRM chances zo kuita muziri meka. Nti beziti. Kati zene manti mpagira NRM. Bweba itamu be papa. Kasuku ye official YouTube partner wa NRM. Nti buli mukolo gwa NRM. Obulango baina buwanze. Zen sokeru wako, atene nsasurwa. Bemange no covering ebintu bya era ne nkolachi. Kasuku wa, ainete mokufuna one on one. Webare. Ne presidenti. Ngoa, asi presidenti, chaya amani wa NRM. Kwa presidenti, abeda wa fefina. Zesteke yange, bede di mu NRM. Ochiteke de. Chechimwele chijane kunupu. Nti nupu bekela kumachane ganti, kasuku tuwagala kuwa gira. Ngoba ganti, mpo, monsasuro obolango.
Deni ne brandi yange ya sente besti. Nakati kasikute tuina senti. Na yetu wagini. Kati what is in it for me? What is at stake for me? Yenkola gana jetu wai tuina na abayimbi. Abayimbi ngateba ina magezi basiru. Tebate gera. Olino omu gama anti. Alani kuruzi. Ye nzendi chari wa Spice Diana tuko lagana. Spice Diana tasora shooting a video. Tasora yita press conference. Tasora kola kantu. Kari news wafe. Ngatomanyi. Ngataka kuwa de exclusive. Because that is what you get from Spice Diana. Exclusivity. Not money. Yes. Spice Diana tasora kuwa million ya tano. Tasobola. Nebezwela milioni bili bili buli mwezi. Aizo butaba in position ozikuwa. Nebu niluwa kuwa exclusive. Awa kizwa Spice Diana mama yanti. Spice Diana aina video jare tempia behind the scene. Bichu chu gobi yina. Awalo video ngezi ku video shoot. Tusimbule waka orwari orosoka. Thank you very much. Abazungu chebakoze. Feche tutana baku pikinga. Kati appointment ya Kenzo. Yes guo hizo jira antesanila. But aizo kubali kusteki ye. Nti yavai wa Bobi Wine ne nupu biyabavuma biyabyogerera byonna byonna nabera consistency ngali ku reward. Twate. Yes, because politics is about rewards. That's what you need to know. So me I cannot say, because I've seen people saying Kenza atasoma. Yeah, but now he has experience. But he has experience. Kenzo has his shortcomings. Yes, Kenzo has his shortcomings. But kuchino, bamuleke. Bamuleke. One, kana kamba, atayaveyo masaka mchalo munaku. Aze ye kurula. Bwatuka, walu oruswe, tu watu wakaro zimbe mitima. Na eno ganae, omusajeri yonayo naje yava mchalo, nga abona abona. Yesi sepaka wano, banda inero anku badee. Tuine mitime emibi na yetu moleke. Chinja tu ya ambako nga tumujaji nze after ya. Mami, nabade njogira yako na ye private ni kugundi. Yako ze press conference, bo ya jimaze. Na njogira yako na ye. Nebo yogirane, bobo yogirane Kenzo. Walo chisa wotu uka ye. No gamba. Teribu kuru butaveri katonda kasuku. Ntualuwa mtu gola bango gamba. Kaya ne wankubadde temwagala enare mubuka mwajikuwa ne waliwo gobawa no gamba banango no ye mumuleke antaka tebyo ne mine misinge byo ekibikuogeza nti aba musajjawo. Yes, you see Alan Cruz, these are facts. Nze nango olaba nina abasajja bange nina uliriza boti. Nina soft spot ya nopu, nina soft... Ante uliriza. Ate game azima. Nina soft spot ya nopu, nina soft spot ya NRM. Soft spot ya nopu manjeva. Nina wachariba anga abali mu struggle. Cheji soka. Echoku bini. Bobi Wine ya manyi. Walo hemi ntuwe wimu, bino vetureka, nasima ya bichi. Bobi Wine batuka, nakati wali. Walu webi ntuwe wimu yes nga ajabila babi ulire. Bamu vumye na yakati agambi. Devo jendiko. Noyo. Fintu vietu goba bidala. Ntunuri dekua tamugwanga. A nifu and an idiot is shouting on the YouTube channel. Oteke tishenga. Kati atiba akua tomu yinza. Atibi abalo oza bidala president. Bala disia inza nukumata mamanyi. In fact ya genda kwa di uyari agenze yewa. Weyaburi zanti atono ani. Nekonga nchonara disi. Ngate ya muapo inti inga. Kati nze ni very sure nti nupu bekwata mchintu. Tola banti ya ubare ikana. Njafuna we ntula. Atoina. Nchukuka kasiza wano. Amana ku internet baga ambada. Beba manyi. Kukoleda enari. Kati gwe katika angubuli. Anti ababoke no baraba. Teba ina magezi. They are stupid. Kati ataba kubibendulu waba singa bolaba. Ojabala ba singa. Bachikwatamu osoro bala ngate bagala kuogera naffe fetu bwogerereyo Johansi pia munyonyonga musavu September 12 mwena egenda kunamu okubumbuja anti Mickey Wine Live concert tusabale Sumumada High School ekutusaka
Nicky Wine Surubata King. I get up chocolate jahazi pia munyonyo. Gamu sabu September kubi pidabi mwena. Hoking them twenty bidi. Yep, twenty tano. And the means a million is set to. And it to Sabade. Kujahazi pia munyonyo. Karako wala bamwangala never tamwangala. Hava say dead, never say dead. When Namu Jamu get a Nicky Wine. I think I will get drunk. Kama yimbe bona. Kukanaba komedianzi. Batiki tokazi. Sawa bide so kumachanga miliango jigula wo. Tele tafujo Uganda police yari kusenturite. Ebya kusenisabi abana. Yona webide abana mbalete. Gateni diwa musentes. Fatafi. Tuiza no obuta ye. Nufetula mstate house. Kuba manyi nubiani. Manyi nubiani sichari wange. Nicky Wine. Nicky Wine mumanyi. Manyi banjo. Manyi Irene. Kayemba. Yee. Yeah. Irene Kayemba tu siba fena bwe tuti. Ne muganda we ne bawe Kayemba. Katikari, bote baagadde kumpa. Kayemba eba namfunira watula nampanga yo dilu. Kati obo yagala oba toyagala. Njakulya. Kati nkuzayo ko kiri kyoyogedde ekyomusajjawo. Kati ne mu NRM soft spot yange eriyo. Nti nina y'abasajja bange. Ne kenze era musajja. Modulo RDC. Deputy ala DC mbaina avuka itwaberanga nabo ku street yao kati bali mu before bogena mu ministry ya defense ninaba na binasoma nabo ne baga ne bayingira defense press unity bogena tuyina mu abantu baffe naffe botukano ganti walo tuka government ne kunyiza nanga naye sajja nka start deyo kati fede tukirizibwa na kuwanda woza zaffe tukola nsobi kubanga wali abantu ababona abone ebyaddala. Ebyaddala. Kati gwe alani wano woli. Okujjawo nga kenza abana anabeera na mutima mubi. Olunaku olwaleero nga Nyamutoro ali mu energy. Yeah? Nyamutoro alina okukwata mikwano gye. My problem yokka gye tuyinira esinzo nyiza abantu ku government eno. Nti n'abantu b'obadde omanyi atuula mu office ne yefulira ddala takulabangako. Otegede, kati unako urairo nkuwa bini ebintu. Nyamutoro nga minister wa energy. Waliyo parastatals nyingi zo government organizations, agencies. Mwaso olo gamba abana. Ababa bela bela ne kenzo. Baya gala bacharibe. Na mgamba ntinina abantu bange munana. Osoro kuno nyawoba antira. Wakati government yabwe oyagala oba toyagala bani banya mutoro government yabwe fekati government tujiri wabweru bakenzo bali mu structure ya government era saba tokolo omusango nononya basholities nga munana twala kenzo abawebu ya idea presidential advisor akweyimirire mu bantu 10 mu national presidents the first 10 people kenzo mwali presidential advisor the first 10 aiza nokubanga asinga aiza okuba asinga RDC bali once wa RDC mu manyi kenzo yes fakati bina abantu abelele nabaganti wa RDC ha bwagwa tuogera lwakwati tubuina nengo manche chitegeze okuba mu structure ya government goba MPO balaba baleekana. Beba mkuba kaluna ava mparlamenti. Bada molekana nga wade baleekana. Baba hambo. Ali mu structure ya government. Structure ya government wali wa sente za inofuna. Oba ya galo bata ya gala. Nga MP. Mu structure ya emu. Wali wa sente zigena mu opposition political parties. Buli. Mwezi. Oba buli mwaka. Kwanu gwange Joyce Bagala kati the challenge olusi ne wetogera ali ku milimu tujja ntwagala ne nyenyo government lebo jana otunulira president Museveni abantu abano baba zukuru baba abantu bayagenda nabo munsiko bonna bonna bagenzi bafuna babateeka si bonna okay like 90% yes 90% obakale 80 nefa abantu bafe bakwata mu bifo era ayagala akolekawo kati gona ko railo alani wandi baddo identifying boboli mukwano wa Kenzo nyonga boyogera identify somewhere ku national theater ku ministry ya gender muri mwe bitongo lebya ebikola ku art binji biliyao atenga government yebiwa sent
ebitongole bingi abantu bono genda ko website ya ministry ya gender ogenda wali art ne culture otonolire ebitongole ebili awo ogende webuze bani ababili nabikola di ojja kwewunya Alan nga wali we omumunde ebifo nga basobola okuteekawo gwe ngokera kola YouTube yo nga ne mu office togenda government ne kusasula omwezi milioni emu n'ekitundu nebakuteerako ezo benefits simaya gratuity simaya retirement bichi gwe ngoyina kwerawo myaka 10 ongeno tuko ganti ekifo nkitadde nga gratuity oli mu bilioni wakale milioni nga 3 ye package ya take home otekera kyengamba kati aba abantu aba abagwa bwebi ebifo ekintu buli muntu kati mwabetolodde kenzo kye muyina omusaba mwaidentifying ebifo eno government erimu ebifo mutali bantu bitirivu waliwo authorities bajja ne bagamba nti Uganda Cotton Authority walio jiuledeko my sentence ili eyo Uganda Cotton Authority hey. Uganda echali makotoni anti kati ndozo wulide echa monima va mine bya aba namulabange yo waffe kalire eyo kati vakati vao walio lideko Uganda Meteorological Center bakolera yo bebakola ku bya weather wajulirako jeri ate basasulwa enkuba etonya butonya ngati batuganga sebo uliriza ezo ripoti zibawo era yakugamba nti ripoti tuzifulumya bulunako era nawezi inolagane zigendawo kati okuvawo okugenda muwe mwino bimanyira boto yiba kwata ko bo babera bafulumiza era bo basobola okugamba nti ettaka eyo ligenda kubumbulukuka mu myezi mukaaga kati kirije ripoti we bagitadde kirije bali abo okugikwata ne bagiteekawo inolagane acting bwako the systems in this country work very well. They are just somewhere where they reach and people deliberately refuse the system to move from there to the next step. Yes, ngachola nti bakugamba nti KCCA bajitegezaako. Nja wantu awo mukitezi, waliwe wati newe wati. Bagenda gamba chikasuko chyalide. Ateke bagendo salamu but the system is very no, the system tabajja malayo video. Anti uliriza nze chenku nyonyola chilibe chiti Alan. Bino nze bintu byenkugamba mbikubulira guno omwaka gwendimu gwa okuva 2000 balamu okuva 2010 gwa 10 na kuna 14 ya ngani mu mawulire actively I have met people nozo omuntu kwe stana ba meeting ako president genosare geno muhozi abo sina ba meeting naye abantu speaker simu meeting ako ne kadaga naye vice naye simu meeting ako mbaraba bulabi abantu abasika ali mbife binene mbaraba bulabi but nice mu meeting anko but chenjala lokugama anti ate ebyo before nti vice omulaba omuntu yekai na amanyi goga anti ga amanyi president naye waliyo bebayita the movers and shakers ababera under those people nti waliyo omuntu gosogera kugera na prime minister's office nga tolabye nabbanja nakumalira ekizibu kyo yensonga wa kati abangabo kyensonga kinkunyonyodde wali nti tetwetaaga ku meeting a president twetaaga president atuterewo mbeera etusobola sokola emirimu gino obulungi nti internet beba batusubiza nti bagenda giteeka buli wamu bagiteekewo ng'ekola aba nita bakugamba nti internet twagiteekayo naye tetumanyi naffe wakitekola bokera kumacha beba ba IT yes National Oba Information Technology Authority bakola ki bakola ebyo bya information technology bebali mu ebyo ebintu bya national ID ebyo bi databases zonna ebya government bebabirimu nokumanya akukati bamanyi bintu ebyo babimanyi babimanyi Uganda has one of the most qualified or overqualified people in the world. Gende Dubai mu marwaliro gayo olaba na Uganda abaliyo ne wano mu Uganda woka
osanga omwana kasuka okubye chikopo nedda atazo ate you said these people who are watching ebe byoli mukwoge uliriza abana te babimanyi they will learn they will understand mu Uganda olaba tuyina omuntu asobola okuhakinga system yayaka nobera kuyakanga wabwerere mwaka ku mwaka tubayina ngale tagenze wala abera bati ku simu nagama mita namba yeri chinakola other things are happening worldwide yenso ngachola anti batukane bakanti kati mita tuzichusa tubazichusa anti obachi batalo bali yalizinga wali watu gaggawaddemu onakola ero gwetunula abaana batunda data olina gaka sikungenda kuwa 100 GB ku mitwale etano aliko system aji hackings ajiza nyisa obotegera Uganda wano tuyina abantu who are qualified abalabali overqualified mirimu gye batayina omwana akugamba nti katika maloko hakingira system ye motoka yeyo nayingira system ye motoka yo ngasomedde wano Makerere University neba inabukirabu bwebekolamu omwana nakukolera ekintu notya nogamba kati oyo omwana wange oyo Roni ayina ebintu byakola nga nze byannema nonga Roni kana kantu kakaganye nagaleeta n'akanyiga bati mobs product mundakiika satu nagamba kwata kakateredde system yaffe ekola naye ebintu waliwo webiwagamira kubanga suku nkubuulire amazima agogogerwe kyovalaba omuntu ayinza okugamba nti wane Uganda ogenda otegera nti etteeka likola ng'omaze ddugwamu because abantu abali wano ku ground there's no information gyetatuka ku bantu abantu tebamanyina kumanya abavubuka abasinga tebamanyina bali ku internet naye n'okuwulira obuwulizi nti oba minisita akwalanya kuba internet yagambye bwati oba this year internet ebyo bya internet soko biveeko oli atuuka ng'ayina 10 million views ku TikTok ye nga kyekimu wessanyu naye nga tamanyi 10 million views zino sente nzikola ntya people are making money you find a beautiful girl ng'amabina agayisa bweru beautiful well shaped amabina agayisa bweru naye nga akaaba obwavu kadi n'osanga ba gold vive ye gold vive ainaka wato amabina si manene kwegamba nga ali ku internet yakola zino bazita atya onule fans osasula dola kikumi nolaba ku body buli mwezi to access her body nolako bwafana naye there is an idiot chewana china amabina china figure tuli eno tukirira bwerere nedda atokola nena nti kubulira anti gosoro chita buli choyagala me I've given you an example did you subscribe to gondi's gondi chi gold did you subscribe no I've not but there are people who have subscribed and yes and she's enjoying life akakano oyo mwana ebuntu abikola dala she's enjoying life. She's using what God gave her. It is a global village. Ensi etambudde chobero ino manya. Kati problemu yaffe wano mu Uganda esinga. Either there is lack of information oba information bagiganidde. Kati mu population yaffe tuina lack of information. Ate tuina n'abantu baffe bali emotional nnyo. Balina feeling nyingi ku buli kimu. Hey, yensonga wacho jabasanga nga boogera awo era kasuku but you see for me you can say what you want about bagamba walidde me to eat or not yeah the person who paid my fees died ne kasuku eyampa fees yafa kyobo manya kyekyo kisoka ne kasuku wa waguma olususu nze naguma kubaka tyanti nze ndi ku ndikulugendo lwakweyimusa okitegedde nobody will ever remember you broke food
kati sebo bagambye mubaina gwe bagala utandika okukola ko interview. That is their opinion. Abo sibongera budde. That is their opinion. The thing is this. And I'm loving the way how you've kept it cool. Yeah. Like abantu bakulekanya kasuku gwakola ko interview yafa. Yeah. Gwakola ko. But there was though you've kept it cool. You echo no chileka. What I want to tell you is this. For me, I will tell you things. Because for me, Alan, I've sat with the people. I've sat with the person who can call the prime minister. Now I'm going to. You have no business. Take it. Anti gufuna bo bimbuzi bo chileta. Okitegedde? So buli muntu gyoli eyo olutalo lw'olina obeerako Alan lwakweyimusa. Betunadda ku bigambo by'abantu tetugenda kufunamu. Kati nange natandise kampeyini yange njagala gavumenti supporting ba creatives. Ba creatives engeri gye njagala ba supportingamu saagala kutuyita tuwa ssente. Sibyagala. Era gwe nabadde ngamba ne mugamba sikyayagala muyimbi angamba nti jangu nkweye emitwalo 10-15. Obusobozi bw'olina. Aha, kati gwe na musajja wo Eddie Kenzo. Yes. Omulaba? Yes. Nalaye yakoze omukolo bino eby'omukolo gwabwe. I think it was a Thanksgiving. Kati ebyo gendo bikola Kenza akuweye emitwalo 3 ebyo kati bigobe really tula wansi ne Kenzo abamawulire bonna ngena ku tunulira a very vivid example kanjikuwe ali mivule yali musajja wa actually si yali musajja wa Bobby Wine Queen TV yawe bali bamukavalinga bebakubira amasimu wayo tuyiyiza otya wano story ya face wetya agenza akubye ekikopo biki olwakwasa Joel Ssenyonyi oba lead of opposition namugamba va ku million ebiri za newsroom jango kole mu lead of opposition's office ali mivule gyali ono Sabiti Joseph bali batu ba Anita Mongo bwe bati Sabiti si yali akula ku WBS na vada ku vision nzo namumanyira ku NBS ne bamukwata ne bamukola ki ne bamutwala ye wa mawulire wa akolire bya mawulire ewa honorable Anita Mongo oshitegede aha ne tuva wawo nino msajange Alex Sagala yali akuba bifananye mu Daily Monitor nge batambuza stories za honorable Tayebwa ero lwakwata ekifo bati ne bamuga jangu kati ye akolire bya mawulire mu office ya deputy speaker olwali okukwata ekifuba ati we yali asula n'asooka n'avaawo ennyumba n'azimba neyeyongerako neyeyongerako okitegede challenge yo kaje tulina nti abasajja afaawo tebakyatukubira naye tobanyiigira mivule yankubirako of course ati mivule bo balina otambuza nti office temuli ssente which is understandable naye ayina neddiiru gye yampa waliwo MP wa opposition ya inaka 4K yo ayagala tugende tukolereyo na musa milioni 10 na ngamba azinonya ayagala promoting aka 4K kali ku kizinge yo ere sawa yonna ompita tugenda ompita nja kuyita Alan
Ne tunakuwayaga. Yes. Ojo tulabeko bulabi yao. Kati kwe stana funamu ye esagala. Oli sabiti simu manyi nyo. Inana yae inoku banga andaba binobija andaba wano. Kati namwe. Ebifo. Bulirola bomusajja wonga agudde mu kifo. Soko identifying. First identifying. Kugambye. Ministry ya gender. Yeah? Eine bitongole inomo ubuntu untubwe ina. Obutakola nakola nga abantu baba wabu sente zaabwerere. Batandika otambuza omugambo nalidde yakyusa alimwe nalemu. Anti ekikulu kya byonna kiriba ekiti Alan. Gwe okyusizza obulamu bwo. Awo. Bw'omala okyusa obulamu bwo, osobodde otya okuyamba abantu abalala. Genda ku website yaabwe, tunuulira ebifo ebiriwo. Bw'oba oyagala kifo, ogambe Kenzo. Akupolotele n'abayina obuyinza n'obusobozi. You a degree holder. You have the chance to get a job there. You have a chance. Otege de chengama. Kuba edyo kuwe 15 kusimanya. Akufunire connection wakuteeka. Chechisinga obukuru. Agament Alan. Eh. Mu office yange gosobola kola chi. We bali. Ne spice oyo yenyini. Aina abantu bamanyi mu government. Aina jatule nga mulaba nange tuliawo mulaba. Kubulira. Aina bamanyi anti buliriza anti mwechizibu kye muina kati gwogena kitwala buliriza gwogena kitwala anti nti sima wa government abantu baffe balina otegeera the faster that politics of kasuku bamulabye atudde ne ngambani bamulabye atudde ne honorable tayebwa. Kasukwa tulide moru kwe. Mwantu mawa. Bana ye mwagalo yo gai. Mwantu mane muntu mawa. Taibwa mwagala nyo. Hey, he's a flexible and guy. And he supports talents. Hey, he's a flexible. He supports the people of Yavana. Hey, honorable Taibwa inacha ina bomo. Tu kako. Yee. Yeah. Chizibu chochijia kugwa. Chigwa. Na yeka tifobizi uwe tuina. Haka yabona. Kati bangamba. Hey, yabona yeah. Abonako. Bangamba kati ekikono kiri ewa mongawo Anita Mongo. Katonda ekintu kyayino kuwa. Bino byaba ayita ku street. Nakulaba kasuku kamu. Nakutuza mu motoka epaka mu office. Nofuna direct line ye. Olaba isema ya fire evume ekikono ekiri ewa mongo. Olimba. Aba bana nga baina WhatsApp group. Yayogeranga naye. Baina WhatsApp group nga munana. Bebala bo wa manya zenyo ngaba eyo WhatsApp tebadda mujogerera mu WhatsApp gwo ngabadda mu ndala. Huh? Oluseke luli wali. Ennamirembe tekyaliyo wadde ekintu kyosobola okwambalako nga wasoma obulevu landi. Byonna abeetoolodde Anita Among ne Deputy Speaker ebijooje baabitwala. Baabitwala wa. Ebitoji. Eh. Ha. Wali buli gw'osanga revulandi baawule. Bweba tebaakulyeko tokola ki? Okufuna engeri gy'olya ku ssente ya sipiika. Oyita mu barevulandi ayina barevulandi. Abaagala nnyo. Bambala ebitoji bayawula baawule. Ati kati kyenkunyonyola nti nze ebyo z'ensonga kisinoonya abanene. Saagala kwegoba n'abantu ngende wa ngende bakuchawa ekisinga okunyumira kasuku bobo ogenda mwezi ofisi z'abanene when they see you nga wakatuka about reception they take ne bakusanyukira webale ne bamalote garanti ono kati novayo yani. Aha. Kati tebachaya abantu bonna ne bebera ogogera wa president ne kati ekiri ewa genosari tewalaba ba TikTok nga bagamba barevulandi kye baabakola. Abasajja batuula wali. Mweno gavumenti. Abasajja batuula. Oli abeera kumpi ne president. President nagana ye. Abaana ba YouTube abo tubayambye tutya. Nekivaawo. Nekitambula. Ogwo omulimu mulamba negutambula. Negutambula. Nga genuine the president ayagala yamba ba TikTok ba YouTuber. Awo.
nechidio kachizido okunywa Reverend yasoka na ayamba Reverend yadako na ayamba ogeno okumaliza nga muli mwachi bishop gabawe chitonji kuchitonji chitonji kuchitonji kati votaba wako hey. Tosobola kudayo olimba naye kati nze naye abantu tebakuta ani nawe gwe muli mugwawe kati nze eh bwaule kati nze nino obuzibu bumu nti sagala nyo kunyiga na bantu kubya sente ate ate chokulala nze nina system nze sizimba mutima ana nibetukanya no nganti ka kutwala wa mugagga omugagga fe tugenda mu polota agenda kuwa milioni 10 nti impulide kati ne bagamba the following things bino byebitabula abantu nti ku milioni 10 twagala ko mukaga kati nzaawo nkugambirawo nti tekijja soboka gatenze ngendo kola anti che nkugamba nze nkunyonyolerawo nti obuteego bannyo kutwenyigi tutuke ku point wetu kubira amasasi oba okwetta nze nja kutwala milioni obanze kantu alomukaaga mwe mutwale mmeka ennya ate era okwewala kasita tukanya kwekyo okwewala ebizibu ebirala ebyeyongerayo oli mugambirawo ne mugamba nti omanyi ky'oba okola sente ezo bwe zivaayo gwe aba azikwata nzompeereza omukaaga aleme egamba nti bampa sente ezisukka minisita muwa eyo ye sisitimu yange naye nze be tukkaanya nti kasuku wano we tulaga tugenda kujjayo miliyoni 10 tutwalako nkaaga otwala kana be tukkaanya omulimu newe guba guzitowa gutya be tuba twagaanye tugenda gukola tugenda gukola otegera butegeezi nti kwolwo olwo lunaku terwabadde lulwo ng'okwata miliyoni zaana ng'ogenda gentlemani kati nze ebintiisa byebyo nti nandyagadde nnyo sinkanaakulu nina ideas zange byembeera njagala mbannyonnyolemu nti kino tukikole beti nebeti nebeti naye ogendola ng'ogenda kwegoba n'abantu ate idea yo gye waleeta nga nnungi nnyo efuke bastardized okitegeera kye ŋŋamba nze sisite ate bagi owninga abamu nze ne bembeera ne bano olwa mu structure olwa twabeeranga ku ddemba awo waliwo season yajjanga abantu boogera be twatuula mu meeting ne mbagamba nti bannayi tulina okwewala olugambo boosi yenna oba mukozi munno bajjanaga nti alani yakwogeddeko yita alani yita noono omugambye nti alani ono aŋŋambye nti wanjogeddeko tugenda kugema olugambo bwe kyakolebwa olugambo ne tulugema ku ofiisi ekyokubiri okuyingira ofiisi z'abakulu nze nga siyingira ofiisi z'abakulu mwesanga eno kulanchi kubanga buli woobeera ng'oyingirayingira ofiisi z'abakulu bakozi banno bagenda lowooza nti ate ki era nga boosi okujja nga musanze mu lukuubo oba nga njagala kunnyongeza ssente nga siyingira ofiisi z'abakulu kati ebintu ebyo buli lw'ogenda ng'obyewalawala ojja kgenda ola nti olina emirembe gyo mingi oba okitegeera so nga tuwunzika Allen noonya w'ofuniramu abasajja kuba kati gavumenti etandise okukyuka tugiraba abantu baffe batandise otuula mu bifo tandika bw'owulira nti bbala mu musajja w'omukwano gwo mwogera akumanya omumanyi balamu tagenda genda kunoonya nti alani tuula wali genda onoonye ku webusayiti yaabwe oba genda onoonye omuntu mu ministry ya youth balamu gyatwala weebuuze waliyo bu NGO waliyo simaya UNICEF abasibe bali ku baana Uganda youth simaya biki bisecretariat biri eyo babiwa ssente buli mwaka tebirina kye bikola omusajja omugaye nti ebipapula yange byebino obusobozi bwange bwe buno mbadde nsaba onfunire wenkola ki yes however oli ajja kugamba nti kasukuseba yeye enkola gye mwagala ye ekyo kijjanga naye owagira gavumenti eriko because you need to know nti gavumenti eriwo lw'abantu abantu beeriwo ku lwo befe ate okimanyi ekisinga okwewunyisa ne gavumenti empya bwejja ate naye so okusangamu ate nekulekamu bw'oba onoogiwagira abasajja bakyuka bukyusi be bati kubanga naye Museveni mulimu abaali emu obote webale gavumenti ekola n'abantu baayo bagiwagira
tebasobola kukera kumakya kuwa ssenyonyi nti tumuwadde oba prime minister. Aha. Oba prime minister balina buwa baabwe kati naawe ali eyo. Yes, waliwo emirimu egirina okubeera competitive gye tulina okukolera kiki naye government ina emirimu gy'abawagizi baayo. Nti gwe bw'ovaayo gwe kati gwe oli musajja wa Kenzo, Kenzo alina kkakasa bali nti ono musajja wange ate awagira ffe. Ekyo kiba kitegeeza nti bw'ojja ku kyano bino ebyokkubagana oba togenda biddamu. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira n'okuyooyoota ensusu. Tukola fesho ne tukupepeta ka fesi ne kawawera nga ka bebi. Tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwe kansa. Tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7268 2953. Tewerabira saluni egenda okugyayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo. Ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Tolowooza nti State House egenda kugamba nti Alan Cruz exclusive tugenda giwangayo obulango bwa miliyoni 77 buli mwezi mu bakwagala nnyombo olina abakulaba oloota. Weerimba olina kuba waabwe. You're pushing their agenda. Ate kati nze mbalinako buzibu ki? Nze nkunyonyodde bye njagala gavumenti enkolere. Ekole enguudo, ekole amalwaliro, amasomero, n'omulimu gwange ntereo conducive working environment, security nayo bagikoleko. Nze kiri ekintu kimu kye njagala gavumenti enkolere. Njagala gavumenti enyambe etereeza emikutu gya social media nga gisasula. Chokka. Kwanza ndi content creator. Kati che tukugambye chiri nti government streamline nge. Zemanyi sento zekolera. Oshitegera. Nze solonga azibaterereza abana internet ngomwana asolo kutule waka. Ya. Sasa bato yo ngamba look at the Nigerians. Osanga abana basidin toka bani ngabana bagagga ne bakolya ku internet. Atenno maina che bakoze. Kati batulumbye Kampala wano. Bajja. Bajja. Bakajanga aba. Mu Uganda yini content waffe ne bamutwala. Ne bakola yawo bu conference banyonyola abantu osobola funa moti abiki biki ne baddayo. Nalaba Wadamaya. Hey. Wadamaya wa mulaba. Hey. Yakola ku ham. Yes sebo. Kati gwe wewu. Kati gwe wewu nye. Eyo interview ham tasola jituwa. Tasobola. Webale nyo tasobola. Kuba anti kati ham na ye kyalowooza kati kinene. Abalamu okuwaka soko live interview era genyumba ye. Agendo jikebera konga aina 20k views oluvanyuma lwa wiki. Kasukwa jamu itabi nebirala tulonchinga ekisaawe tukola ebikwata ku bana Uganda. Twina agro processing bank abiki biki naye oli wade Myers International gundi yagenda paka ku milioni views atunze ha mu buli wamu. Kati ebyo ebintu government bye ino tukolera hasola munenye okujja konga ni musiru. Hey, kuba sebo kati goroza hamu brandi ya jikola kwa. Siche ya kola. Obonu teke debulu unji. So, government ya ino terawe mbeira. Egeno sowe sisaba content creators okugaziwa. Beyond Kampala, bagende, bagwe Uganda yonna, bakwate East Africa, na walala. Naka suku ngatuma liza, chia kawaluwa mtu wakwata mu internet ya. Simanyi. Kubanga the way we do videos, nganunji. Gwe tochilaba nga logarithmia TikTok yanja ulomu. Wano ku YouTube tuina videos nga zikoze bulungi nenga tesuka 10 tesuka mitwalo 10 tesuka mbe anti ina mu challenge. Internet usage wano mu Uganda ekyali wansi. Why? Because speed ziziri low, naye ku TikTok data ali expensive. Anti app ya TikTok basolo kuba because si TikTok etwala short videos. Oshitegeera YouTube etwala long videos. TikTok. Oshitegeera kati ekyokulala ate basalamu ebintu byaffe ne babiteeka ku TikTok. TikTok nze nako video nga ya dakika 10 ngeri milioni 3 which is very hard ku YouTube. Chokanga ate ba viewers bebamu. Ba viewers si bebamu. TikTok ya bavubuka. Ba viewers YouTube ya kirasi ya YouTube njikunyonyole ntia
YouTube ya bavubuka na ye baina bowe bali na myaka okati nga asatu nokuambuka bantu abagala information abantu abagola ba longer times because YouTube is the replacement for TV. Yes, as of now. Then you know Facebook byani they are the real social media because YouTube has been here longer than all these things. Yabira wanoda ndoza by 2000 YouTube yaliwo. Eranzi jukira ndoza abamukuma na Uganda basiko kugulawo yogondi YouTube channel yaliyo yo Julie Rusanga inoba bali bajitwa music Uganda ba. Julie Rusa? Hey. Julie Rusa was a very gondi. Yes sebo. Wa yes. She was a very serious person maybe to be a content. When the world was still serious. Yaina website nga bawandika yaina biche ebyo bali bajita wa Uganda ba bichi something like that yajikola da nebera yo ndoza yajija nayo okitegeera so bye ebintu ebili ya 2005 YouTube YouTube launched 2005 worldwide okay so kati bye ebyo ndozo obiraba already abonga bali wo kati YouTube yatani ko picking ano mu Uganda around 2018 Kupiking anti kati it's an alternative. Because apu yabwe yali ezitowa. Chechimu na Instagram, apu yabwe ibadde ezitowa ebiseera ebyo. Paka kati echa ezitowa, but they are trying to work around okujira abantu ekolachi. Because baina ba users banji. Kati TikTok ateyo engeri gye bali bagikolamu. Yo ndoza bagikola ngeri light. Omanyi oluusi ne developer naye amataringa. So when you're going to upload kati you imagine za YouTube ekozesa servers. Kati gowewu nyenti omuntu oli Uganda. Kati Alan tuli Uganda wano. Omwezi ofune 12, mfune 12, oli afune 10, tuli nga abantu nga 5. Ne for now every day we post a video of at least 1 hour. Obo chitegeera. Yes. So, okay. Kali, thank you so much Mr. Kuku. You're welcome. Weba nyo ba ile dala. Nze abali yeyo. Nze chenkubuli doso bolo chitwala obo chileka. Chenkubulide nze chendowooza nti kye kituufu. Osobola okuba n'endowooza yo n'osalawo nga nti akasuku nze endowooza benti. Kati ate waliwo n'abaagala okwasamayasama. Omanyi balina kye bakola bwe nabagamba nti bw'onjasamira nja kwasamira. Balowooza nti buli omu nja mwasamira. No. Not everybody. Yes. Abamu sijja baddamu abasinga. Nange njagala kuddamu be mmanyi. I will not reply you. You are a fool. You are an idiot. Sijja kuddamu ne bwono okola ki. Gwe ono mwana otera omulabako ono. Rolex wanitumiza. Enejja mudashika. Nabalabye batandise. Ono nashibu comedy. Seba ateka ebigoye mu mulubuto. Bwatyo bwandaba. Sisobola mugaana. Poli dikula. Na kati bulimu. Lwaki akola bino? Ono egwe na shibu. Anti kati yeye. Ye ataddeyo ebigoye yabeera dikula. Naye kye nkugamba nti kati aba abaana nze sibalinaako obuzibu omanyi lwaki? Kuba kati ate ekyo if they are monetizing their channel nga bafunamu ssente. Ate bagenda kusinga ayagala okubba. Bagenda kusinga akolima. Nashibu genda maso. Tuina abali kuno ku mutimbagano. Nga bo buli kiseera bakolima. Buli kimu babeera bakolima bukolimi. Ne kati bo olaba nti balina ekintu kyabwe kye bakoze. Simulabangako. Emirundi egisinga mbadde mulabanga gwe oli n'amunteerako nti olaba akantu kano biki. But I have no problem with what they are doing. Era bagende mu maaso. Era bambi. Yes. Content keke yatandisa akapya. My only challenge is one. If they bastardize. Okitegedde. Abalabanga mu byambadde. Kati nabyo biriko oba nabyo gono bitugamba. Byabalema. Kyokka ssebo ye muntu y'omu. Mbadde mayo ono kyali waakola naye. Ye agenda n'afuna interview yo ne gundi. Neshamimu ze singa munyumira. Kati n'akola atya n'asooka n'ayogera eno n'amala n'ayogera n'eno. Naye naseka lwe nasooka omulaba. Nashibu. Olaba bw'okolola. Oba bali ku bbanja, bajja oba bali ku mabanja.
Abana muba sasura. Abana chene vyo kulia. Abana bakuta aginga nyo neba gamba. Kasuku jangola ve. Ya. Soko mono nyezeko wano. By the way, he's an idiot. You are a, wait, you are a fool and an idiot. You are an idiot. Zonali banya akola bo video nga bo biri. Ah, you corner wego yatandisoma. Eh na baba kasta chirunji akola. Eh I hope you have monetized your content. Oh yo, akola. Eh I'm following nga bulijjo. Eh na shibu comment. Muwadde ka follow back. Ngenda genda ambo kanaye kana. Buli unako atayo ka video kongo. Wala banga mubiyamba ji. Wala basai. Kati chini chikopo cha tatu deko rubo tatu deko cha. Bwala gamba rubo toro msaoro muzake chikopo. My condolences. Akola nash akola gwe. Nezubeda. Mweka. Ada isaga la kusuka kwa no for today. Mbadi ne anko kuku we bali njala. Since then no studio zafe. All access studio wano ku code base Bulabira Road. Code base tufumba ebintu bingi era bijja. Esawa yonna. Ari tugenda chongerayo. Mukiza wa YouTube baba aloku jokolirawo. Eh bobo sabye. Okay. Eh twina no space. Space eno mnakuwa muddo guchakula bukozi guwere. But we want them to come. We have our walk at space najikulaze wali. Basobolo naye ba YouTube betwagala twagala betumanyi. Eh twaga. Tetwagala buli owo kujafwa. Abagattako. Kubaka twina chibaba gagga. No ine ngeri jo mfulumiza ofisi. Omugogo omubuza ko katini no bongo. Kusadde na budde ya de. Nti kubanga. Sagala sagala kwenyigira na basajja. Nkukoli mire yi ala ni yabbo mugagga wa. Kuno nyanno nga njagala mugere mukole mu interview ne Jojo. Ne mama nawe ngoli bize bulala. Nali bize na ye Jojo na yakakkanemu. Amanyi gatadde ku Kampala manji namulabye avuma ekibuga kyaffe. Ne byayogera bimbitufu. Bitufu na yakakkane. Atulekere ekibuga kuba tubonaabona nnyo nakyo ate baanakitukuba mu maaso kitutegeeza nga bekiri ekibi tetujja kumala. Ali atya Jalia Walder musajjawo? Omukyala. Omukyala Jalia Walder. Jalia Walder, Jojo Taylor. Jojo Taylor oyo nno nazijukira yampeerezaako Coco Products ze. Nungi nnyo. Zaali nungi yalina otuwa ndowooza oba yali yazipeerezaako emirundi ebiri. Naye ndowooza ebiseera ebyo yali akyakigatta mu bugasi. Kuba namulaba naye ngamba erinnya eryo ndijjukira. Lwakuba nagezaako nnoonya mu WhatsApp yange wano nga siwigira. Naye akole enjoy yourself Jojo Taylor. Bina bisigadde nina ekintu kye njagala ennyo kw'oyo omuwala. Ye yagamba omunaku tamuleekaanya. Ate ng'omunaku talina kuleekaanya. Tolina kw'olya ng'oteesa. Tokkirizibwa. Tokkirizibwa. Kati banaite mwerabira banange awiro. Awiro natuka lwaleero. Lwaleero? Show ye yaddi. Agenda soka aluwa. Bwava aluwa je Kampala, bwava Kampala de Masaka. Ye show si ya wiki eri. Anti awo. Yanga musanvu. Ajja leero. Jukira tusoka alugwa. Ffe tugenda ba mu gravity. Tugenda mu gravity. Anti olina kuleero mwera. Tujja kuba mu gravity. Kati oba atuuka oba tatuuka y'amanyi. Tugenda beera ku Sheraton. Mubeere bulungi mweraba. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira n'okuyooyoota ensusu. Tukola fesho ne tukupepeta ka fesi ne kawawera ng'akabebi. Tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwe kansa. Tusala enviiri mu buli musono. Ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7268 82 93. Tewerabira, saluni yagenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo. Ye Hasi Beauty Parlor.
a world of beauty. Yesi mukasiaka nukankwanjulie mamiga jesi haba kule miramu education ga jesi zona mu Uganda baina tablisi zaba na zona mubikanga siamu sianga apu oligimo atenga baina nisi na keyboard baina bi moto kabi habana ebi mundu eshawa bagisi zabana boto zikonte inangu gasia kone building blocks baina headset zabana baina smart watch zona atenga zili oligino baina wireless charger atenga basisinka ni wawali kupayoni ya mall eduka li PA11 atengo soroba kubila kuzo msambu 03 mkaga muenda zero nya gambie chikuwasa gane education gadget season na oinakwe kwa tamami gadget si kubanga ya singa johazi pia munyonyonga msambu September 12 mwena ikenda kundamu kumumbuja anti miki wana mkonsati tusalare Surubada High School and Kutusaka Miki Wine Surubada Kingi Hagiram Chakra Jahazi PM Munyonyo Namusabu September Kumi Pidami Mwena Hogigram Twanabini Yepim Twanitano Hademiza Million is set to Hadi to Sabade Kujahazi PM Munyonyo Karako Walaba Mwangala Namatamwangala Hava Say Dedi Never Say Dedo Winamu Jamu Wangira Miki Wine Atenga Wilkindra Kama Yimbe Mona Kukanama Komedianzi Batiki Tokazi Sawa Bides Okuma Changa Vidango Jigulawo Tanita Fujo Uganda Police yali ku security. Ebyokusanyisa byabana byonna webiri abana mbalete. Gatini domu sentes.